Zabbuli ey'Ekinaana Ayi Katonda, tosirika nate. Toleka kwogera, so tobeereraawo Ayi Katonda. Kubanga laba abalabe bo bayoogaana, n'abo abakukyawa bayimusizza omutwe. Basala enkwe ku bantu bo, bateesa wamu obubi ku bantu bo abakweke. Boogedde nti mujje tubazikirize balemenga okuba eggwanga, erinnya lya Isirayiri liremenga okujjukirwa nate. Kubanga bateesezza wamu n'omwoyo gumu, balagaana endagaano ku ggwe. Eweema za Edomu n'ez'Abayisimayiri, Mowaabu n'Abakaggale, Gebali ne Amoni ne Amaleki, Firisutiya awamu n'abo abatuula mu Ttuulo, era n'Obwasuuli bwegasse nabo bayambye abaana ba Lutti. Obakole nga bwe wakola Midiyaani, nga Sisera, nga Yabini ku mugga Kisoni, abaazikirira e Endoli ne bafuuka ng'obusa ku ttaka. Abakungu baabwe obafaananye nga Olebu ne Zeebu, weewaawo abalangira baabwe bonna nga Zebba ne Zalumunna, abaayogera nti twetwalire ffekka ennyumba za Katonda tuzirye. Ayi Katonda wange, obafuule ng'enfuufu ey'akazimu, ng'ebisasiro empewo bye zitwala, ng'omuliro ogwokya ekibira, era ng'ennimi z'omuliro ezookya ensozi, obayigganye bw'otyo ne kibuyagawo, era obatiise n'empewo zo. Jjuza amaaso gaabwe okweraliikirira, banoonyenga erinnya lyo, Ayi Mukama, bakwatibwenga ensonyi, batyenga ennaku zonna. Weewaawo beeraliikirirenga bazikirirenga, balyoke bategeerenga nga ggwe wekka erinnya lyo yakuwa, oli waggulu nnyo ng'ofuga ensi yonna.